Mama na wagereka wewale kulabirira kitaffe ebbanga lino lyonna. Mama tweyanziza, tweyanzege. Mama mukubire mu ngalo zivuge. Abalangira n'abambejja abali mu weema eyo nabo mubakubira engalo babeera nnyo Ssaabasajja ne bamukuuma nga musanyufu mubakubira engalo zivuge. Baba anjulidde n'alinnya Sara Kagere, Baba anjulidde mwamulabye n'alinnya Sara Kagere waali n'alinnya imirira abaganda bano bakulabe bakutegeere bulungi babukubire ne ku ngalo. Omulangira Daudi Kintu Wassajja waali, omulangira Crispin Junju Kiweewa waali, omumbejja Joan Nassolo waali, n'alinnya Victoria Nkinzi waali, omumbejja Sarah Katrina Sanga Lyambogo waali, n'alinnya Beatrice Namika waali. Ssaabalangira tusanyuse nnyo okulaba ku mukubira ennyo engalo za Ssaabalangira bannaayi. Mukubira abalangira n'abambejja engalo tuziddemu. Bakulu bange mbwa Katikkiro Joseph Mulwanya muli Ssemwogerere, Daniel Muliika ne John Baptist Walusimbi, omulamuzi Esther Kisakye wa kkooti ensukkulumu. Oyo nno alina n'emirimu egy'ennono kubanga yeddira kibe be bagabula Ssaabasajja Kabaka. Omukubiriza olukiiko lwa Buganda n'omumyuka we Ssebo ali mu kifo kya Supreme Mufti Sheikh Muhammadu Kibaate, tukwaniriza nnyo. Ssebo akuuma essaza ekkulu erya Kampala, Omwepiskopi Paulo Ssemwogerere, tukwaniriza nnyo. Ssebo omulabirizi w'e Namirembe Wilberforce Kiti Oluwalira, tukwaniriza nnyo. Akiikiridde abalokole Bishop Joshua Luwere, tukwaniriza nnyo. Ssebo Ssaabasumba Yona Lwanga, Ssaabasumba wa Ekereziya y'Abasodox, tukwaniriza nnyo. Twaniriza abamyuka ba Katikkiro Bombiriri Oweekitiibwa Kaawaase n'Oweekitiibwa Waggwa. Twaniriza abataka abakulu ab'Obusolya bajjajja mbakubire ennyo mu ngalo bannaayi. Nga omukubiriza w'olukiiko lw'abataka y'abakulembedde omutaka Namwama Augustine Mutumba n'abalala bonna we bali. Bajjajja tusanyuse nnyo okubalabako. Baminisita okuva mu gavumenti, Vice President namwaniriza, Ssaabasajja neetonze. Mukadde wange ate tufudde wamu. Naye engeri gye twasomoka Lwera nebaddoza tujja kwogera byaffe byebuddu. Twaniriza omumyuka wa Pulezidenti bannaayi. Ssebo nsonyiwa, nsonyiwa nnyo, tusanyuse nnyo okulaba. Mumwongere engalo kuba yeddira Nambogo. Era yampa omukyalo oli aniraanye, era enkoko zonna zempa Vice President ze zimunyiriza okutuuka awo. Baminisita okuva mu gavumenti eya wakati ndengedde Oweekitiibwa John Chrysostom Muyingo, Ssebo tusanyuse okulaba. Baminisita ba Ssaabasajja Kabaka, abamyuka ba Katikkiro abaawummula, baminisita ba Ssaabasajja abaawummula mubalamusizaako wano, balamusiza ku Ssaabasajja, abaamasaza, ababaka ba Paalamenti, ndaba akulembera akabondo ka Buganda Johnson Muyanja Ssenyonga y'akyaliko, naye n'abalala bonna abagole nabo weebali.
webali ababaka b'olukiiko lwa Buganda ba ssentebe ba board senkulu wa Uganda Communications Commission omukyala Irene Kaggwa Ssewankambo naye waali bannaaye gundi emitimbagano gyonna baagizzaako dda abakungu b'ebitongole eby'enjawulo abakulembeze b'abavubuka ba ssentebe ba district nengeddeko ssentebe we Kayunga omugole Fefe Kaserubogo oyo mugole Reverend Bakaluba naye mugole ndoza be bagole bennengedde abalala sibalabye naye nabo ndoza webali abagole ba ssentebe mujje mulamuse kusaba sajja Kabaka ba ssentebe ba district muveyo sebo nabivaayo ulika abagole abagole bonna abaakali obukulu waliwo n'owe Butambala ono Rashida Nambowa abakulu okuva mu UNAIDS abavujiriza aba Airtel DFCU Meya we Rubaga n'omwami mukama wange Ssaabasajja twafubye okulabanga emitendera gyonna gikiikirirwa nalengeddeko ono musajja wo Paulo wa Malambaba Paulo wa Malambaba ali naye tuyita Mbaba waali awo ne ali ne omukungu Hope Mukasa bonna abo nabo balina be bakiikiridde Ssaabasajja abagenyi ba Ssaabasajja Kabaka bassebo ne bannyabo nga tukuŋŋaanye wano olwaleero tulina essanyu lya nsuso olwa Ssaabasajja Kabaka waffe okuweza emyaka 66 twebaza Katonda olw'obulamu bw'awadde Kabaka waffe era tumulaajanira ayongere okumukuuma ku lwa gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka ku lw'abantu ba Buganda ku lwange n'abo mu maka gange nkulisa omutanda olw'okutuuka ku mazaalibwa ge yogayoga beene okuva mu kujaguza amazaalibwa ga beene ag'omwaka oguwedde n'okutuukira ddala kati kugeya emyaka 66 tusoomoozeddwamu obulwadde bwa ssennyiga korona era nakati tetujaguzza nga bwe kyandibadde mu mbeera yaffe eya bulijjo naye kya mukisa munene nti mu bbanga eryo omutanda atukumyekumye era ffenna tuno tuli wano tumujagulizaako nga bwe muwulidde ssentebe w'enteekateeka w'ekitiibwa Prosperous Nankindu bwe tuba tujaguza amazaalibwa tusoosowaza ebyobulamu ng'okwo kwe kusiima kwa Ssemunywa okuva omwaka oguwedde essira liri ku kulwanyisa endwadde ya mukenenya twalwanyisaako obulwadde obw'okutonnya fistula ne tulwanyisa obulwadde obwa nnalubiri sickle cell ate kati tuli ku bwa mukenenya kyokka olw'okubalukawo kw'ekirwadde ekya COVID-19 Kabaka yasiima n'ekirwadde kino tukikolere kaweefube tukirwanyise kubanga nakyo kya bulabe nnyo eri abantu be nebaza abantu ba Kabaka yonna gye muli olw'okuwagira kaweefube w'okulwanyisa mukenenya nene COVID-19 mu ngeri y'obumalirivu omwaka ogwayita twateekateeka emisinde gy'amazaalibwa mu bunabyalo mu nkola empya abantu nga baddukira eyo gye babeera era abaasobola okujja mu lubiri omutanda yabawuubira abantu baayaayanira enteekateeka eno era emijoozi gyonna gyagulibwa ne giggwaawo emijoozi emitwalo 6 gyagulibwa ne giggwaawo ensimbi ezaavaamu zikozesebwa mu kaweefube w'okulwanyisa mukenenya n'omwaka guno tukyatambulira ku mulamwa ogw'okulwanyisa mukenenya naddala ng'abavubuka be basaale mu kaweefube ono nga bwe mubawulidde nga boogera mu maaso ga nnyinimu era nga bwe mumanyi okuviira ddala mu 2014 amazaalibwa ga Kabaka gakulemberwa emisinde mu bunabyalo
no mwaka guno twali tutese okuduka nga mazali wategana tuuka na olwo okusomozebwa okwava ku kirwadde kino ekya COVID-19 kampuni yetukolera emijozi teyasobodde kujimaliriza mu budde era emisinde twajongeddeyo mu maaso bwe ginaaba emijozi gituuse tujja kubategeeza era tujja kusaba bene asime asimbula abaddusi amazaalibwa ga Kabaka libasanyu jereere ne leero musanyuke yonna gye muli kyokka mu kusanyuka temwerabira kwetangira mukenenya mwekebeze abatalina mukenenya mwekuume abalina mukenenya mugende mu basawo babawe eddagala mu mwaka gwa 2017 ekibiina ekiyitibwa UNAIDS nga kye kiwayi ky'ekibiina ky'amawanga amagatte ekirwanyisa mukenenya kyasaba omutanda asiime okubeera emmunyeenye mu kulwanyisa obulwadde bwa mukenenya Ssaabasajja n'asiima gyali emyaka esatu mu mwaka oguwedde mu 2022 ekibiina ky'ekimu ekya UNAIDS wano bakiikiriddwa omukyala Sarah Nakku waali wano n'omutanda amulamusizaako kyaddamu nekisaba Ssaabasajja Kabaka atwale mu maaso obuvunaanyizibwa obwo okutuuka 2023 Ssaabasajja n'asiima okutambuza omumuli ogwo Ssaabasajja ayagala biri asatu omwaka gwe 2023 we gunaatuukira nga siriimu agobeddwa mu Uganda ne mu nsi zino ez'ebuvanjuba bwa Africa Kabaka bw'akulembera olutabaalo awangula kuba yemuzza ngoma awo nno muwere mukubengalo nga muwetegese okulaba nti omutanda ng'atukulembedde tugoba siriimu mu ggwanga lyaffe ayi bene tweyanzizza okukkiriza okwetikka obuvunaanyizibwa obwo kyokka obulwadde bwa ssennyiga korona nabwo bukyaliwo era bwa bulabe ekirungi nti eddagala erivugema lyatuusiddwa ne wano era mbakubiriza Ssaabasajja Kabaka ng'atudde wano ku Nnamulondo mbakubiriza mugende babageme kankiddemu ndoza temuwulidde Ssaabasajja Kabaka ng'atudde ku Nnamulondo mbakubiriza mugende babageme eddagala teririna bulabe era nange baamaze okungema olunaku lwajjo mundaba ndi wano temwandabye nga baŋŋema era nja kuddayo oluvannyuma lwa ssabbiiti 8 bankuba akayisa akalala n'abalala bangi we bali wano webagemye muve ku pokopoko ow'emitimbagano kaakati eddagala bwe linaggwayo abanaafrika nga muga mutuyambe naffe batugeme kale mukubengalo nga mukkiriza okubagema ate naddala mmwe abakulembeze kuba abantu balina kulabira ku mmwe mukama wange Ssaabasajja Kabaka olunaku lwajjo bwe bankubya akayiso ne ŋŋamba abantu bo abatidde nti abazungu baagala kututta kutumalawo lwaki tebatutta nga bakozesa eddagala erisenya amannyo waliwo eritakolebwa beeru kampuni zonna ze mulaba ezo Colgate Close Up zonna zaabeeru tumukozesa ekiro nga tugenda okwebaka tumukozesa nga tuzuukuse era banaalinda ssennyiga korona baleke batutte wano abantu bayitirivu baakedde kumira panado panado oyo abamukola kampuni zaabeeru tewaliyo n'emu eyaffe bweti abaakoze eddagala liri be bakola ne panado banaalinda ssennyiga korona lwaki tebabatira mu panado awo nno tubeerenga ab'omulembe omutebi tukole ebijja mu mulembe omutebi neebaza nnyo ekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma eyakulembeddemu enteekateeka zino munyabo weebale nnyo weebalire eddala omulimu tugubadde mwangu naye era teyawera kuweereza Kabaka lwakuba nti waaliyo ebyangu yawera ab'obumalirivu Kabaka bwe yamulengeramu munyabo weebale nnyo weebalire eddala neebaza ow'ekitiibwa Hajji Hamisi Kakomo era abadde kalabaalaba wano omumyuka we ssebo weebale okuva ebutambala ebutambala teva muto n'okola omulimu n'ogutuukiriza ate n'olukiiko lwonna lwe batwanjulidde neebaza nnyo Sheikh Muhammadu Kibaate omumyuka wa Supreme Mufti atukulembeddemu essaala mu kusabira Ssaabasajja Kabaka n'Obwakabaka ku mukolo guno olwaleero baganda baffe Abayisiraamu batandise omwezi omutukuvu ogwa Ramadan
ogwechi sibo. Nga musiba, tuwa kubirizo kusabira baffe saba sajja Kabaka. Tuwa kubirizo kusabira Obuganda. Nene Uganda kutuwa lila awamu, ebukalemu emirembe. Era tuwa agaliza ekisibo kino kye mutandise kivemu ebibala nkumu. Nebaza abakulembeze babavubuka abakulembera omwami Baker Ssejjengo olwo kwenyigira mu nteekateeka ez'emikolo gyonna abavubuka muyimirire muddemu muwere abavubuka muyimirire kubanga omulembe Kabaka yasinzira wano mu 2022 n'agubawa otyo mwebale nnyo nebaza nnyo abo bonna abalina bye bakoze okutusobozesa okuteekateeka omukolo guno. We appreciate the team from Airtel, our partners, because we've been with you for quite a number of years. Our partnership, in our view, bears fruit, and we are determined to keep moving forward with you. Thank you very much, Mr. Manoj Murali, the CEO, and members of your team. Mwakubireko mungalo. Nebazanyo mkungu Mathias Katamba, ODFCU. Omkungu Mathias Katamba ye sentebe w'olukiiko olukulira CBS. Neera yakulira DFCU bannamikago baffe. Webale nnyo ssebo ne ttiimu yo olw'okutambula naffe. Nebaza aba UNAIDS Sara Nakwali. Mwebaza nnyo. Ne ttiimu ye. Nebaza omukyala Dorothy Kisaka. Oyo nno ye ssenkulu wa Kampala Capital City Authority. Tukolagana bulungi nnyo tusangaire ino omukyalo oyo nasoma naye amateeka nga tugwisa bwenyi nga nkandago naye kakati yakulira Kampala Capital City Authority era tutambuza naye bulungi emirimu n'emiramiro tujja kutambula naye jigwe bulungi nyabo tusanyuse nnyo kulabako nebaze gwanika lya Buganda omwaniko w'ekitiibwa Robert Wagwansibirwa olw'enteekateeka zonna. Bwetuba tujaguza ama zali waga Ssaabasajja Kabaka. Oluusi Ssaabasajja Kabaka abaako abantu be. Abasajja n'abakazi. Baasiima olw'engeri ezitali zimu. Olw'obuweereza bwabwe. Olw'obujjumbize. Olw'okuba ekyokulabirako. Olw'omwoyo gwa Buganda ogutafa. Ne ku myaka gino enkaaga mu omukaaga. Omutandalika abantu be bataanu beyasiimye okuwa ejjinja ery'omuwendo. Nsaba gwe ngenda okwogerako ajje ayimirire wano mu maaso g'omutanda buli gwe njogerako ng'ajja wano kansoke n'oweekitiibwa Tofiri Kivumbi mala okweza.